abagizi waffe abalungi aba Aza Films balamusizako nnyo linnya lya Yesu. Amanya agange yeze na Kigozi Jennifer akuzanyiranga Joan mu Tears of a Maid. Tubebaza nnyo okulaba kafilmu kaffe kaneeno. Era kafilmu kano kabadde kalagibwa Olwokusatu n'Olwomukaaga. Naye ku Lwokusaba kw'abangi twayongeddemu olunaku lumu era nga lwe Mande. Kitegeeza tugenda kuba tukalaba buli Mande, Olwokusatu n'Olwomukaaga. Mwongere okalayikinga, okomentinga, okusubscribinga kubanga buli wemukikola naffe mutuzaamu amaanyi okubongera eddala bingi ebinyuma. Kale nyumirwa ka episode kaneeno. Previously on Tears of a Maid. Gwese ate oyinza otya okudda ku mwana? Biki by'olimu? Ebyo byenakuleetera okukola tugezaako okutereeza ate gweyonoona bwonoona. Omukazi endetera omutaka gw'ogulenzi namugambirawo. Nze wendi wano njagala nakudda waffe ekyaggwe tebangobangayo. Ate omala kukola misango n'oyagala siina misango gye nnakoze. Wano okaye wasiba kulume ikatika kana sirika abange ndeeta enkasi nze mukube bukube ku mutwe. Madamu ajja kututa. John tokyalina by'oŋŋamba kati. Gwe kwennyini gw'oyogedde n'ogamba mbu simanyanga seegatta andi gwe gweyagala okulemesa okwegatta kati mbufune shuwa yange nneme kwegatta olw'okuba musimanga tugenda kupaka byennyanja naawe. Ono omwana talina musango, talina kye yakoze era tomukakatikako bintu. Oyo asala ebigambo oyo. Lwaki gwokkiriza ebibye n'ogaana ebyono? Nange story ye njikiriza, yampadde story ye, yampadde side ye. Kano kajja just buli kimu ayagala okuteekamu embeera okulaga nti ye Eva gwe bakole obubi. Talina kye yakoze. sigenda kugumiikiriza muguya gwo mese nsolima kusanyawo maka gange. Sigenda kukikkiriza. Baŋŋambe nti omuntu yasanyiza amaka gwe guno omuguya. Yene mese tewali kigambo muvumye ku nsi kuno. Naye ku kajja wano sooka okatunuulira nga bakakwataako. Oyo John mbayinza omukwata, ng'ani amukwata? Oyo mwana muto kakulu ako kolaba kalekana n'omwana muto kazaalazaala dda kavayo kazadde. Oba bazaalira ku myaka 7. Kokowooza mbu twakanoonyezaako dda nga kazaalazaala dda ako. Oba bazaalira ku myaka 7. Kaali katandikadde okwemona n'obulenzi bw'oku kyalo. Ako kowoleeza mbu bakakutte nga bakwatamu ki? Nga bakwatamu ki kalabeko nebekefuulafuula? Havumisa munnenge ki? Va ku mwana w'abaana. Omwana oyo awaayiriza banengeze. Va ku mwana w'abaana. Sajja gw'osonyiwa amaka gano. Tewali mwana w'abandi wano. Bannange munyambeeko. Mukwatireko. Munyambe. Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Embeera eri maka muno tugenda gikwata tutya? Bandaba buli kimu kyonna kyonooneka kiggwawo.
buli kimu kyonna kifa nga tulaba. Simanyi oba embeera bweri bwekunyumira. Simanyi olaba embeera nga bweri ono ayagala kukwata bantu, sente zibula, buli kimu tetukyakitegeera kati nobikitambula. Bukyanga omulenzi ono ajja, buli kimu kyonna kikyankana bukyankalayo. Simanyi oba gwe bikunyumira. Bukyanga ajja, sente zange zibula. Bukyanga ajja, weyagala kukwata bantu. Bukyanga ajja, sikulabangako ng'oyimiridde okubona omuntu yenna, mbasanze eri. Muli ku kkubo, mulinganga abalina abagamba nti kyoba ki. Kwegamba buliranga buli kimu kintamye. Ebituufu n'ekyokukola sikimanyi. Kikyotegeeza? Nabasanzewo n'akayirini. Kukuba osanze nkola ki? Odagala nkusange ng'okola ki? Nanti naye kyenkubuuza. Odagala nkusange nga sikusangako ku kkubo. Ebbanga lyotali tubadde ffenna sikusangako ku kkubo. Naye bukyanga akayirini kano kajja wamujja mu ddiiro. Yes. Ne mukwata. Olabye bulungi ekibibadde bigenda mu maaso wano. Obudde bwagenda ku mulimu, obudde bumpiseeko. Kobadde yagala tusigalawo nga bali mu kavuyo ngako. Badde nino mujjawo luyombo lukendeere. Muzze bali anyinyonyola ekigenda mu maaso. Ensonga z'awakazi atandika ddi okwogerwa ku kkubo. No, mututte ebweru anyinyonyole nga naye wosigadde munda ne Joan. Ensonga z'awakazi atandika zitya okwogerwa ku kkubo. Wosigadde ne Joan akunnyonnyole, badde nina okumujja mu nnyumba. Saayagadde bwagazi kuswaza. Naye nga buli kimu nkiraba bwe kitambula. Tewali kyolabe naawe oteeka buteesa. Emubiri okwogera bwogeze n'omuntu. Kutirizaako. Emubiri ate nawe okawolereza nnyo. Simanyi kiki kigenda mu maaso. Bwenga owolereza Joan mu kkubo. Wamma sanze eri yiri ku kkubo. Ku kkubo nga kikola ki? Ku kkubo mu bantu. Nga kunaka kwesimbyemu bwe kati nnyabo. Abadde ayagala akola ki? Njogera naye nga sitamye wansi. Badde n'okwogera naye ng'omuntu omukulu. Kati buzibu ki? Nga nje wabweru ku geeti yaffe. Nga njogera n'okukozi wange. Embeera nga bwetambula entamye. No. Ng'obuzibu obutya. Entamye. Bwanga gwe bitambula bulungi, bwe tulina okubeera. Nange bintamye ebibyo ne Joan bintamye. Tova ku Joan buli kaseera. Nange bintamye. Tugenda beera mu bulamu buno paka ddi? Mpaka ng'oggyewo akanaako. Ako ke weesibyeko. Kuba ke kaleese ebizibu bino byonna ebigenda mu maaso. Naye osuubira tusobola okubeera wano eno nga tusika mugwa paka myaka 10. Oba wano amaka gano looza tekaliiko mulaalo. Wano gwayagala okufuga omuguwa wekka. Kuba gwe yeesiba ku nsonga. Newe kitataagisa kuyomba, gweyagala kutuyombera. Nsonga ki eri wakati ono omugwi oyo? Ate lekera awo okuvuma omwana oyo buli kaseera gw'obeera omuvuma. Nze mba sivuma jjo. Omulaba ng'omuntu. Tubeera n'ansolo. Omulaba ng'omuntu. Wano eno ennyumba ebeera mu bisolo. Badde nga bantu tubeera n'abantu. Nakuwoninga omugwi ogwo nga nakagulaba nga ndaba agaviiri ga balalu gonna gewandiseeko. Nyamugamba omuntu omugwi yagwolese mulimu omwana w'abandi omuto. Buli kimu oyagala kyesiba. Mulimu omwana w'abandi omuto omuwala. Obirabyo byatandise okukola. Tewali kikyamu kimuliko. Obirabyo byatandise okukola. Byakola byebyo. Tewali nsobi gyakoze. Ako ka Joan koko bw'otuuza. Nzise wano okwongera okukaatiriza ensonga gye nagambako. Nagamba saagala otye.
nze buli kimu kyonna ekikwatako ngenda kukimala naye nange njagala ondowoozeeko nange ndi muntu kyowa nakubulira omukwano omungi gwe nnina gy'oli tegusalangako okujjako okweyongera otaasa n'okujja mu birooto byange simanyi lwaki obonyabonya otulo twange mba neebase ngenda okulaba nga ekirooto kize nga gwalimu so ne bizinesi nenalekeraawo dda nze ozirowoozaako bonna bwe ntula eddakiika 2-3 bandowooza ku ggwe kakati njagala ensonga etugikwate bulungi namagezi mpolampa gatotya naggamba wano ewaka wange kati wagenda kufuuka waffe olaba omukazi ng'ejambonyabonyamu ogiraba singa obadde toliiwo walibadde ogamba nkulimba nti omukazi ambonyabonya era tewona akayiringu bambonyabonya embeera olina kyotalaba Joan olina kyotalaba so kakati njagala tutandike enkolagana ey'ekintu ekikulu nze naawe kitegedde ebyo sibisobola ma obadde ki naggambe buli kimu kyonna nze nkutte njagala okkirize nga sikukase kiriza n'emmeme yo n'omutima gwo nti obulamu bwogwo obw'okunsi obumaze ogenda tandika kweyagala bweyagazi kiki kye sirina asooka ombuli kiki sirina omuntu yenna kyanoonya mu bulamu bw'ensi eno bulamu bulungi John obutuuseeko teri agenda kuddamu nakuzanyisa ogenda kuddayo ewammwe nga bakyakumanya n'okumanya kugaye buli kimu kyonna buli omu mukwano gwani bonna bagenda tandika gaba omwana yakikuba so njagala otandika okusembeza ebirowoozo byo n'omukwano gwo gyendi okitegedde emmeeme eyo jinjazike nange nkwazika omutima ogwange omukazi ambonyabonya ondaba lwaki tonsaasira olyansobola nga mbonyabonyabonya nange nzize nfune ku maama Mirembe onompumuzanga bwana wabangawo ebintataganyeko ndaba engeri gy'obadde otwaliro ebbanga lonna bukyangojja nzize nkufolowinga step by step nga ndaba buli kimu kyonna okikola bulungi nga bwe nkyagala kati saagala obeemu kutya buli kimu kyonna ngenda kukitereeza gy'oli naawe entereeza kino kyekiseera bajjajja bakama bange musituke mulwanirire omuzzukulu wammwe kyekiseera bakama bange mwenna amayemba amatabaazi musituke mutabaala ennyumba eno njagala amaka gano tugezze bajjajjange nga bwe mwakindaga amaava mu kyalo kyekiseera bajjajja bakama bange kyekiseera tugezze kyekiseera yi bajjajjange ono kikunza njagala akunsa omusajja ono ave mu nju eno nga talaba mabega n'amaaso ono kikunsa bajjajja bakama bange akunsa akakawala ka Joan akakunse kave mu nju eno njagala Mirembe njagala neetaaye n'omulungi wange Lilian njagala bajjajja neetaaye ono kikunsa akunse guno mutaama gumutaamire oyo Samu gumutaamire ave mu nju eno bajjajja musituke mukolereewo omwana mukolereewo njagala ompe Mirembe ate njagala nkubuulire njagala nkukyuse anaddamu yenna okulabako nga si oli Joan gw'amanyi okitegedde era okuva n'olwaleero njagala otandika okutunuulya ebiseera bye ebyo mu maaso nga biri mu nze
era njagala nkuba tokyanoonya future yenze wagituuseemu dda. Buli mukyala ayagala maka malungi, buli mukyala ayagala mwami mugagga. Mukama yatusaasira ebitubirina. Yesu mululuuso ki kyotamanyi waka wano? Naye nange njagala kuwona mbeera ya mukazi ono embi gyampisaamu. Tobaddeewo bino byankola tobimanyi. Kakati okuva n'olwaleero njagala otandika okukirowoozaako ompe ansa gye njagala si ndala. Njagala ogambe nzikiriza. Saagawoddemu nakumpita anko, njagala ompite Saamu. Kayimba kaliwo kawuli Saamu wange kasana kabe. Wewimba wenjagala tandika okuyimba. Njagala otandika okuyimba obuyimba bwotyo, otandika okweyagala, bw'omala okuŋŋamba nti nzikiriza, madamu ng'avaawo wano ng'oyagalira mu nnyumba yo, ng'agenda n'akayiringu ke yaleeta nakabadika kubonyaabonya, togenda kuddamu kufuna kikusumbuwa. Gwaba asalawo oba ogenda kufuna omukozi oba ogenda kubyekoleranga, gwasalawo engeri yonna gy'ogenda okundabiriramu. Okamula akatonda kali bugy'okwatera okukamula nga bwennywa kimu kyonna kiwedde. Oba akola kitaneesonyiwa kati nze nga ntandika atyo okumwagala. Ye madamu akitegeera atya nti nno Joan yamufulumiza amaka ge bane yankonze neesonyiwa. Nze njagala kulabirira mama wange kyekyandeta atonze sajja kwagala gwe. Kisooka olina musajja mukulu. Nange musajja nemedde ku buli wemmerawo nene buli lwasibawo ddeeno Joan yetamuva mukamu gende ne mukazi we si ye yamuwasa bamumalako emirimbo agume. Bande manyi yanoonya ababeerwa abeeyerusa bakwata mu bizigo. Lwaki nze annemerako nze ndi ku nakya neesonyiwa naye njafuna owange gy'ali. Lwaki ambeerako nnyo? Yetalaba nti munene nnyo ku nsi, yetalaba nti nayina yazimba nazimbulukuka abula kwabika, ayagala ayabikire ku nsi bansibe embuno za musi. Kya neesonyiwa. Njagala amaka gano tugezze bajjajjange nga bamwakinda gamba nva mu kyalo. Kyekiseera bajjajja bakama bange, kyekiseera tugezze, kyekiseera yi bajjajjange. Ono kikunza, njagala akunza omusajja ono ave mu njeeno nga talaba mabega n'amaaso. Ono kikunza bajjajja bakama bange, akunza akakawala ka Joan, akakunze kave mu njeeno. Njagala mirembe, njagala neetaaye n'omulungi wange Lilian, njagala bajjajja neetaaye. Bajjajja nsaba mwesituke, jjajja mugosola, situkogonjoola ensonga zino. Guno muweebwa, njagala bantu bonna bampe bowe. Bajjajja njagala mwesituke. Guno mutaama njagala gumutaamire. Nanyini maka gano gumutaamire agambuke, gamuwunyirire. Ono kamunyira njagala gamuwunyirira amaka ge gennyini ge yeekolera, ge yeezimbira agaveemu. Gano amaka ge agaveemu. Essaawa eno